Yes, school pro John Media atumutu oyinza okwebuza nti ye omukulu Muhoozi afachi nensi olw'ensonga nti oluvanyuma ate olw'omukulu Bobi Wine okugaana omusisinkana omukulu ate ye ensonyi yazifudde ddala obusungu ng'ovuddeko ku ky'okumuvuma olunaku olw'eggulo atumutu kyaddaaki azzeemu n'awandiika ebigambo ebikakali omukulu Muhoozi yavuddeyo atumutu ne yeewanika n'agamba Manti, this buffoon Kabobi, we will meet in 2026 general elections. Nenga echibuzo chewebuza chirichimo ate mwatu Muhoozi ayinza kola chi Bobi Wine mukalulu. Nenga ate nomukulu Bobi Wine yavayo na kakase gwanga nti okwetaba ate mubululu ne mubyobufuzi ebyeggwanga eria Uganda at least mwatu onywamo obutwa kubanga ekitufu kiri nti negwo subira baba tebagenda mula ngirira nti ya wangu de bonga bo basetting ekintu kyabwe nga tebo bebaina okwera ngirira omukulu Muhoozi n'agamba nti ajja kubanga amusisinkana mu 2026 mu kalulu n'agamba nti you are nothing n'agamba nti toli choli you have n'agamba nti era toyina kyobadde you have always been nothing n'agamba nti Ugandans will teach you your position teraba na Uganda bana kulaga H4 wagwa wogwa omukulu bine ebigambo Muhoozi yabyogedde ng'alagira ddala obusungu abantu ba blogger ab'enjawulo bavuddeyo ate ne batandika okufa enseko ne bagamba nti ekituufu ate mwatu bulutiiki ya WhatsApp eruma fena atumanyi nti omusajja omukubi wa bulutiiki mu ggwanga lyonna n'emiriraano ye mukulu Bobi Wine ayinza okuwa bulutiiki ate mwatu naawe olutiko ne lukumera obuzanga Kenzo yali asuubira nti Bobi Wine agenda muddamu obusungu we bwava omusajja we yamukuba bulutiiki era mu mbeera eyo nakati yamukyawa n'obulutiiki mwe buwena kati ye yato chechatu seku mkulu Muhoozi edanga na yesa wazino bulutiki echa musiwa mubienda kupro jan media video jilikinge omopia o subscribinge ate tuweyongere yu.